Munange era nchali kumasanyalaze. Wanawanjagala mutagi ngire familia mugenzi Dr. James Mulwana. Munango lwali olwo yoseti bahabula watapasa mtanu waka rechezi. Yebu za wuzanga fukana batu gonda mazi. Munu mwatu nulidange salambu yeri ensenke. Yebu liwaya gali ukuta muta no mubuza munange. Gwebo onoto ogenda koma di. No mubuza chechi kusuza ngo tunula kubanga buligota. Abela ko ensonga. Emubeza obulambwe. Nemu omusayigwa mulila temuchimanyi. Omanyi obutasoma bulimo okuze. Ato obutebuza obutambuza mazi chiro. Kuno manyi ku video kuhuli yoseti bahabula watapasa mtanu waka rechezi. Njira kubuza. Gwe bolye mere neko kamuntu mwe nabazukulubo okimanyi nti ebikola byo kutulugunya nokutaba na Uganda bazukulubo na abana kigenda bagobira ogwo musayigoloza nti gogera kuma kugwe kigenda kubera chikobyo eri abana bo eri abazukulu nabazukulu nabazukulu onaje bana abateli agenda kufuna mirembe gwe muvaho ekikolwa kyo kikolwa kyo kutabantu kigenda kudira abana era teli agenda kufuna mirembe yonaje anaabera bagenda kulumbiwa ngemizimu ejo jukira nti omuze gufira kumukadde. Ate bulido kule chichamu no chikolo omuntu kitambula generation ku generation yensonga lwacho nti family zimwe zako libikolo bilo kubannasi kubantu bannabo ebikolo bilo bichatambula tugenze maso mu biseera ubakolera project ezo kuongeza kumasanyalaze mu Uganda munnange mu mwana okwongeza ku biro lye jinji eryo kuongeza ko bulina okufumya amasanyalaze agali amayitirivu yoseti bahabara tabasira mtono wa karekezi eta kya sola funa sete ne wole kuva mu banka ezebweru kupone mu banka za wano cheyakola olokuba nti mulimu abasajja abagagga mu Uganda abalina ensimbi zaabwe nga mulimu mwali n'omugenzi Dr. James Mulwana bulijjo famire omugenzi Dr. James Mulwana mwebuuza kiki ekyatta kitammwe kiki ekyatta jajjammwe kiki ekyatta tatammwe kiki kino lwali kizina ky'omuhotere mu kiwulire munnange olwatuuka yoseti bahabula tabasala mutano wakalekezi ng'ensimbi zimuwe ku BMP ayagala gazi ya ddaamu oyo nakwongera ku masannyalaze basobole bennyini ogabba munnange olwokuba nti omusajja ono ayina bambega be mu buli kitundu yakozesa jabberi bidandi sali mumanyi bulungi nnyo oni aliko minister waloko government oba government ezebitundu mu government yomupembezi wa 2005 wakale chizi yakubuza nga otenkila uwe kule de omwami ono nga ategeza yo seti bahabula tabasiru mtano wakale bobo ya gala nsimbi ezoku gazi ya damu loko ngila kumasanyalaze ninaba na Uganda bimanyi abaina nsimbi zito gana ngobu kuruwa so njaga na kuwa magezi genda ko wa Dr. James Mulwana akuwole nsimbi zino osobola kubanga okole emirimu gino era ensimbi ozimuddize yoseti bahabula watapasira mutano wa karekezi nga abiteekamu engatto nga asobola okufuna omugenzi Dr. James Mulwana nga mugamba mukama wange nze wano kubuzeeko naye nina ekizibu nti ye njagala kugaziya project y'amasanyalaze gano kubanga sisobola kufuna sete saa zino naye njagala ompole ensimbi nsobola okukola omulimu guno simbi zino njazi kuddiza mu bbanga etali ddene kubanga amasanyalaze gano tugenda kuba tugatunamujjukira mu Uganda amasanyalaze system gye tuliko osasula goyota so si kusasula gomaze kozesa mu nsi endala zonna kikyali ku record tusasula nga tumaze kozesa bintu ebyo mu Uganda okwota amasannyalaze omala gasasula ketuyita yaka era yaka waggwerako ng'osasula bwegaggwako ng'osasula bwegaba tegaliiko kitegeeza n'ensimbi tolina eno yona mu nsi yonna bill zijja naye nga tumaze kozesa service ezo mu Uganda nedda munange Dr. James Mulwana ng'omusajja omuganda omwetowaze era mu namakolero ayagala ensi ye munenga agamba yoseri nti wali buzibu ensimbi ngenda zikuwa Dr. James Mulwana nga mu kitavu kye ng'ajjayo obumbi obw'ensimbi olwokuba nti abatamaji Dr. James Mulwana ye musajja munnayuganda nakabala akyali ku likodi nti era yakyakoze kampuni nakati ekyayimiriddewo eweereza bannayuganda emirimu nokuba nti nakati ekyakola ebintu ebirabikako abatamani Dr. James Mulwana omugenzi yono Dr. James Mulwana omugenzi abatamani yoyo Dr. James Mulwana abakozesako Uganda Batteries yaza UBL Uganda Batteries Jesa Dare Corporation ya mwami ne kampuni zendala nyingi nyo yoyo omugenzi Dr. James Mulwana yoseki bahabula tabasira mutandakali kyezi ya mujawo checha amosa wenzi Jesa wazino era njala mutagi nga bagagga mwena balina ensimbi mu Kampala ng'oli Muganda, oli Musoga, oli Munnayuganda, oli yino, musibe ensimbi zammwe temuddamu kuzizaajaanya, yoyo omugenzi Dr. James Mulwana. Yoseri yennyini gwe yajjawo olw'ensimbi ze empitirivu ze yamuwola okukola ku bintu by'amasannyalaze n'amala n'azimuggyako n'amuggya obuggya n'amutta. Abatamanyi omwami ono ye munnamakomerero yokka mu Uganda nakati nga lewadde yafa kampuni ze zikyagenda maaso. Yono kubanda Uganda baina makole mu industry na katagachi existing ina nyinyi yemugenzi James Mulwana
yaina kampuni ya Jesa Dare Farm, Uganda Batteries, aina Nice House of Plastic, byonna mugenzi ono ne kampuni zindala nyingi nnyo kubanga ali musajja muna makole mugenzi Dr. James Mulwana Museveni ya Motta ngenze maso munange Dr. James Mulwana omusajja omukugu eyali yasoma bitabo bye era nga mukugu mukola ebintu ebyenjawulo munenga akwata ensimbi ngaziwola Yosef Masalimutano wakalekezi empitirivu nga Yosef agenda ziteeka mu masanyalaze era nga amasanyalaze bagakola bulungi nnyo nga gatandika okukola era nga bagatunda muno bajja bakyusa bikampu ne bateeka mu bumeme esi bateeka mu biki nga bazzukulu bwe bakola kampu ne batamani baabwe nga bafuna omusimbi omudidi ekiseera nga kituuka Dr. James Mulwana omusajja omuganda nga omanyi nti omuntu ovunaanyizibwa omuntu gw'obanja osooka mutegeezaako ti munnange ssente zinakuwola nzeetaaga ng'awandiikira email awandiikira omukulu Yosef Masalimutano wakalekezi nti munnange ensimbi zange zinakuwa amasanyalaze mugatunga naye ensimbi zange nzeetaaga kubanga n'ebintu bingi bye ŋŋenda okukola munnange Yosef Masalimutano wakalekezi bino byamunyiiza n'atandika okunyiga ennyindo ng'awunyiddwa mu nkwawa ng'agamba yono musajja abeddira kyamanja ssente terwali okwo ng'addamu ng'era amukubira essimu ng'avuga munnange ensimbi zange nzeetaaga kubanga ze ndi businessman nzeetaaga omukulu ne kiyakola ng'ategeeza ekitongole ekya ISO Internal Security Organization ne CMI kitandika profilinga omukulu James Mulwana baani mikwano gye emirimu gyagitambuza atya ali atya atambula atya akola atya mu bintu omukulu ono James Mulwana byali yakola ye abadde muna Uganda akola emirimu nga n'emisolo agisasula akakodyo k'emisolo kabalema